entya eno struggle buli omu yajja gigaggawalamu abantu babbye bubbi ssente bali mu kubba ssente bagaggawadde mu struggle bazimbye amayumba baguza amataka abana bafunye ebitambula bafunye emirimu mu America bafunye wa London bafunye butuuze Denmark Canada bafunye I know ekyo si kibi buli omu aba ayagala kuyitawo. Now let me tell you something. Now, let me tell you something. Ngendo bazayo. Bemala video eno njagala buli omu saving. Kulika akagambo save. Njagala okomewo girabe nyenako ndazisewo meka. Video eno wenjimalire lika akagambo save. Ka saving so di saving mu videos zo. Okomewo girabe munako endala nga 5. Era nkozesa nnyo ekigambo nti naye baleeta bannayuganda million number 1 by 1. No one can challenge me. Mumugambo byenjogera bya kisiru. Kubanga bagenda okukuleeta mu maaso gange boti mba nkulabye obwongo mba nkuyina mu ngalo bwenti. Ekyo temukikkiriza. Nero mujja kirabako mugende sajja kano kaddenga koogera. Ne bakuleeta boti ng'otambula meters 3 ogenda okutuuka nga n'ekibuuzo ekigenda okulema okuddamu. Now tugende mu maaso. But people of Uganda are demanding to know the whereabouts of Fred Lumbuye, of which government ya Uganda itandise okugenda ng'ekijjamu omuliro esirise. Eya Turkish government tujukubye tweet, tusindise message, tukoze eki. Bagano corresponding. Now, these are the procedures. For those who don't know, abantu abamalaga commenting, abuli post je mulabye ku Lumbuye ne mu commenting, abamu ne mbavuma ono na postinga kino ne muvuma ne muloza mutegeera nyote mutegeera. You are just desperate. Okulabika ntuzulu omuntu wa Lumbuye aluwa. And first of all, that natural desperation was born in you because of the oppression abazadde baffe gye bakuliramu. Buli kimu tuberadde Munayuganda mugamba nti waliwo awali omulimu sondo obukadde 8 afadhali abbe chapa kya kitawe n'akitunda oba n'akisinga because of desperation. Muntegera? Now, listen to me. Lumbuye le bamukwata. Lumbuye le bamukwata. Teyaleka evidence. Ekyo kati mukimanyi. Teyaleka evidence. Tambuza video tokowa. Wabula Lumbuye le bamukwata. Yaleka kyo bayita suspicious evidence. Yaleka kyo bayita lead. Nti waliwo mu video bwafuluma nga bulimu abasajja either batakishi oba bafolena mu nsi eyo tewali amanyi. We cannot call them Turkish men. Bandi banga ba Cambodia, bali banga ba Mexico, bali ba China, but bali mu nsi eyitibwa Turkey. Kwate kalamu n'olupapula njagala okomewola video yange eno nga wayisena kumeka tojja kuddamu kusulwa nomani. Ndiraba byonna ntudde eno mwena mbalaba mbagoberera 1 by 1 buli ka page nkagendako nkuba amasimu mbetegereza. Yalekawo kye bayita suspicious evidence. Kubanga be mulaba mu ka video yako bayita ba suspects. They are not guilty until proven guilty. Bwagamba sound kyoba okola. Bwagamba sound kyoba okola nagamba ojjanga ko Facebook n'ogiggalawo n'oddamu n'ogigulawo. N'okomawo ojja kuba ofuna sound. Saving a video eno nkusomese. Lumbuye yalekawo mu video obwali bulaga nti yekengedde. Mu kwekengera okwo happeninga nti
Comment at your own risk. I'm a dictator. I repeat, comment at your... To be your last day to watch me live. Atina wano jira muka page akala nakonja kablokinga waka account. Kakati wamukwata. Tewali yamanyi walumbu yatwalibwa ku police obate yatwalibwa ku police. Olensonga abantu Daniel will comment which sister will name with Jawlindako. Kanokanga no so ya beating the pato. Kanoka jail. Don't fight. Toka na no butumba. Tugene mas. Now. Baleka evidence say yo. Suspicious evidence. Eraganti yali suspicious. Nti abantu abo bali bamunonyerezaako emotoka eyo yakwatibwa number plate. Emotoka eyo bekwatibwa number plate bu video obulinga buna. Waliwo akakulaga nga abasajja batambula beekuba obwama. Waliwo akakulaga number plate y'emmotoka atabika bulungi. Waliwo akakulaga ng'erabika bulungi. Mangu nnyo ddala omubaka zaake yayina trip gye yeeyungako n'agenda. Mwadanku nyingi n'agenda. Wamu ne kanso wa Mary n'agenda ettake. Bwe batuuka ettake batuukira mu kunoonya Lumbuye. Nga bagenda buli police station yonna okunoonya omuntu ayitibwa Lumbuye Fred. Ekyo mu mateeka g'ensi yonna. Mu mateeka g'ensi yonna. Kyandibadde nti abantu b'ettake ba coordinator b'ettake abatugamba nti ba coordinatinga on behalf of NUP National Unity Platform. Chairman waabo ba coordinator waabo bani yayinawo okugulawo omusango ogwa missing person. Ekyokubiri bannayuganda abali mu ttake bayina chairman wa bannayuganda ayina okugulawo omusango. Ategera bacha bannayuganda b'ettake balonda chairman abakulembera gye basondera obusente sente mbu buli bwakuzza mulambo gundi yalwadde wololo gundi bamukutte bitambula. Chairman oyo ayina okugulawo omusango. Era nkimanyi nga bwe byogerako kati bagenda kujja n'omusango naye omusango baguddewo olwaleero sigukkiriza era sigukkiririzaamu. Omusango gwalina kugulwawo Lumbuye lwe yawambibwa. Era ne police ejja kubuuza why it took you so long to open a missing person case. Do you understand? Ontegera gwe nakitende nja kubulookinga either don't comment again. I read comments. Bayina okugulawo omusango. Era kanso wa Mary okutuuka ettake baali badde bamuwa omusango case number gye yaligenze nayo ku police okusobola okumanya ti omusango mu fayiro za poliisi mweguli. Omusango gwe bw'ogugulawo ku poliisi banoonya investigating officer alina experience mu kunoonya ku misango gya missing persons oba bagikwasa department eyitibwa missing persons. Tebamalaka kukwasa buli musirikale. Investigations officer oyo ayita omuntu oyo yaguddewo omusango oba najja ku address yo w'osula n'atuula nawe wansi n'akubuuza Lumbuye yajja mwaka ki wano abadde akolawa ani abadde mukwano gwe abadde asulawa ennyumba abadde agipangisa kwani ku lunaku olwo ki ekyaliwo ssaawa zaali mmeka ku luguudo ki. N'addayo n'akola statement n'alyoka adda mu kamera n'anoonyereza. Ensi zonna bannayuganda kambabuulira ekintu kino mutereke vidiyo eno. Ne bw'ovuga emmotoka ng'eri numberless gye muyita numberless nga terina number plate wadde mu America, they can track you and identify the person who was driving that car.
Ne bobera ng'oli ttake ng'oli mafia otta abantu nobera ng'oli ttake ng'oli mafia okolaga ne president. As long as a case is about kidnapping someone, nga toina number plate, what the fake number plate, they can identify the car which was having a fake registration number. Na ye, ekisingo kuneewuunyisa nti bu video obo polisi yattake tebuyinaako kopi. Wabula bu video bulimu ffe abantu. Muntegere bulungi nnyo. Bu video bwe mulaba polisi yattake tebuyinaako kopi. Saagala muntu ajja akole live akulimberimbe. Nze nkuwa ettake amasimu. Mumanyi lwaki mposti nze ne mbabuuza nti alina case number ya lumbu ya jimpe. Nze mposti n'ebintu wano ne mbasekerera. Mumanyi lwaki mposti nze ne mbagamba nti alina ku case number ya lumbu ya jimpe wano ettake. Take terabanga ku video yonna erimu number plate temoroka etwala lumbu ye tebagirabanga ko buchanga lumbu yagenda tebakulya cent. Awo mba nkubira coordinator w'ettake ne muteeka ku live one. Bwaba yakola live n'abalimba nti batwala video ku police mba nkubira abantu b'ettake ne mbateekako ne mbagamba temuddamu okwekweka mu byogere. Nemba J1 kati uliriza 1 mwada nku nyingi honorable ne Council Mary batuka ku polisi mbu jesali polisi ne balambuza makomera ne balambuza sero za polisi ne bagamba taliwo ne bamaliriza nga balivinze ettake nga tabaguddewo case number. Sagalo jungament there is a reason to hide the case number. There is no reason to hide the case number. If Museveni wants to know the case number of Fred Lumbuye Kajuli, it takes just a minus a second. Kubanga nange noma nemanja case number ya Lumbuye, I can get it within quarter second in Turkey. I just call and I get it now. I can make a call everybody. Now ali wano kula ivukuno. Now ali wano kula ivu. Okirizibwa kuwe take ne bakuwa case number ya Lumbuye. You can. You are entitled to it. By law. Mulekera ogamba mbutake ya mafia. The law serves everybody. Police station ekuwa case number. Now. Wana lebo mwada nku nyingi ne Council Mary bali vinga take nga tabalina case number. Nga tewali musango gugudwa wabulanga banonyeza ko basajja batu bakoze kisoboka ne balemererwa. Andika bulungi nyo. Kati bwe twavuddawo ne batakandika okutugamba tufunye kakati private investigator tumufunye uno private investigator era kakati agenda kunonyereza kakati yetaga sente katugenda kusindika kabinja k'abantu kagendeke please people please please. Uganda. Mage mutereke video eno mujajiteke. Mujajijukira video eno lunakuluma. No ulire embwa ya mwana Uganda ngembuza what were you waiting to advise? Embwa nejene kubuza what were you waiting for to advise nawe? No labe embwa no kama look at this Nico Pomp mba yaka kuja ko Museveni. A stupid old man like that. I'm being honest with you. Goyagala kungama nti buli abere ttake nze mbadde mu advise ngobera wotya. Oba Lumbuye emyaka gyamaze ttake nze mbadde mu Lumbuye kati bera oboti.
Bageti honorable wa Mary, I mean, council wa Mary emisango gyabadde awoza Uganda nze mbadde mu advise nga bagiwoza batya. Bagami mwada nku nyingi nze mbadde mubulire ngeri yokoza mu emisango gye. Chimubamba kama tibana Uganda mu 10 million namba mu nesimbe one by one nkubuze masogo mulamuzi bakusibe myaka ana. Obwongo bwamwe bufu. Obwongo bwamwe bufu. Wanga mwamuchi? Wanga mwafu. Ndekera. Now. Ndaba maga mutireke video eno mujajira. Gere maso. Toina bwokera. No gamba that you need a private investigator to investigate in a country where you've never opened a missing persons case, where the police has no information, where the government of Turkey has no information on what you are talking about. Mundegera. Toina bo tugamba. Nabagamba ekintu kimu. Nti honorable ani onogundi wemiti yana yani zake yayina concrete information nga abana bamaze omutwale wa lawyer bwe yayogera naye namukakasa ndekera namukakasa nti nze mmanyi mbuye wali namusaba ronsom oba sente ze musaba mwendo gwazo of which all of us we agreed ntuka taziweebweyo. At the end of the day lawyer nagano communicating. Now kati gwali kuna yasama ngo ino obwongo webuuze lwaki lawyer mbasimugula ko musango. Mondegera lwaki lawyer mbasimugula ko musango. Kakati bokera ku machano gamba bana Uganda motika bantu genda Take in Take bana Uganda nga sina bagenda wala kansoke mbabuli bana Uganda bategera motegere. Please try to be organized within your countries. Ensije mubera try to be organized. Either we saleko akabondo kabana Uganda oberenga we oli munse yo bwomu kuba tebalina makuru. Nze wano nomani nga nabuze setaga muna Uganda kunonya lawyer ya nonya wano mwene nsi within 24 hours abamaze okwestablishinga nga ne police mubulide to omuntu ono yawambidwa emotoka nekwata ku lugudo lwa Mozambique twagiteze dda tuginonya tugera maaso ne bakubulira ne baku updating. Ondegera so gamba bana Uganda butusonde sente twetaga private investigator bibi masonanga mu sente mutugenda gula bomu tugenda kuba katale ka kiseka tugenda gula bomu tugenda kuocha Kampala ne mu basiriza ebintu bya kisiru usiru ebyo temwetaga private investigator temwetaga ni okujjako ng'omukulembeze oba secretariat ya NUP yevude negama now we are resorting to a private investigator in Turkey to investigate the case of our brother. That is very understandable. Temugenda kujamu bantu sede mu private investigator, private bichi. Tebi kola sense.
Government yattaka si buli omuntu ali mu lukwe lw'okuwamba Kyagulanyi. Bwe kiba kigonye, there is high court. There is rule of law in Turkey. Mu Turkey waliyo human rights organizations. Teziri mu lukwe lw'okuwamba Lumbuye. Teziri mu lukwe lw'okuwamba Lumbuye. Gwe ne bw'onojja n'olaga abantu vidiyo mu Lumbuye wuuno nga bamuwamba kyali bwe kitya. Tetwagala kumanya. Ekituufu kiri nti poliisi ya Turkey egamba ki mu kunoonyereza omuntu eyawambibwa mu nsi eyo. Poliisi ya Turkey ebeeremeddwa mugende mu high court mugiguleko omusango. High court ebeeremeddwa omusango mugwongereyo mu media. Kyagulanyi abeera ajja wano ntumuteeka mu mawulire. Munnayuganda wano agenda ku TV n'akola interview ya Nuupu wano ku SBC ETV. Kamya wano agenda ku ma TV n'akola buli wayagadde. Amawulire they host you okwogera ku nsi oba oyagadde. Mwabali Ettaka ki ekibalemesa ogenda bugenzi mu media houses. Mbakawulire kamake Ettaka akawulire. Twagala national newspaper, government newspapers. Jeziri baagala amawulire. Police eganya mugende wa police commissioner temumanyiyo temuyina mpapula mutya n'okutambula mu makubo. I'm being honest with you. Temuyina mpapula. Temuyina private investigator kusonza bana Uganda sente kubba sente z'abaana. Butusonda sente tugenda kufuna private. Kubba bubbi mwagala kubba sente kitufu mukimanyi. Zebabulire saving a video eno mugenda kudda mu nnaku ezi nga muyina amazima ge muzudde nga mukaba nga bannange era bannange mbabulidde. Mbate Lumbuye ali kwembase Lumbuye ali kwembase baraka bamukweka kwembase muli balalu mugende mu reporting ko police mule police wetagenda kwembase ne demanding. Degera Bemo magala kusachinga embassy you. Still you can obtain the rights from the authorities. There is a way. Senga Turkey manya tuwali omuntu yakwekebwa embassy ya Uganda. There is a way. Turkish police and the police commissioners and whatsoever those who are involved basobola kukwatagana okusachinga embassy ya Uganda okulaka nti bagamba ambassador okujjayo omuntu oyo gwayina munda. Mondegera babira bwerere sente mutwageragana Turkey okoleyo Turkey nze mbagambe buli muntu aleta case number nga yaguddwawo joba olwaleero teina makulu nze amakulu genjagala okumanya lwaki teyaggulwawo Lumbuye yakwatibwa awe njagala okumanyira lwaki teyaggulwawo kubanga wano poliisi y'omu kitundu kino bwembeera bwegana oggulawo omusango ngenda ku police eddako bwe ngenda ku police eddako ne bagaana nga ngenda ku police eddako bwe bagaana nga ngenda mu high court nga nzigulako police omusango nga court ewandikira police commissioner nga bamugamba abasirikale baganye okugulawo case number bweti ne bweti ne bweti uliro no bambuza mbugo twena namba ya pato simanyo mpita wala isi nnyo nabagamba mwino mukisokunda bako ku Facebook mpita wala isi ntingena nkuba amasimbuli wensanze bana Uganda mwino omuze bwe mulaba omuntu nga abeewadde nnyo mulazo mpita wala isi yeta ina yange obago toina yange wali onkubiddeko kubako kyo ngambako togeremu mwena mukusakula mpita wala isi ntingena kukwata musimu nkuba kwa nkubirani yeta ina yange ngato muwandikira nga mubuuza waye kubira kunoma nareka ina magezi mangi ngato mugamba ngako bana Uganda muli nyamazi nolyo kotuka ku lukalu n'okunkumulenga to mfoche wali jemu nga tolyo ko ite mazimwe zembalaba muli nyamazi na mtuka ku lukalu n'okunkumulenga to mbodde moja mbale
Ndegera muli nyamazi no man will wish good for Lumbuye. There is no one wishing Lumbuye bad. Mumuloza mwagala nnyo Lumbuye namukoma ku Facebook. Oloza ateka musereza ngene kuba masimu 5 hours. Buza abantu betake bakubulire nkubira masimu. All of us we love Lumbuye. Tutumwagala la politics, tumwagala as a brother, as a human being. He has a right to live. Ndegera mutega bulungi nnyo niba tuba tuwanyonyola ensonga ezimu muzitwale nga nkulu musobole okwewonya bingi ababajjako obusente mutugenda ttake ogenda kunoonya ki ekisinga honorable Mwadankunyingi kyanoonya ogenda kunoonya ki ekisinga kanso wa Mary ogenda kunoonya ki ekisinga Pato kyanoonyeza ogenda kunoonya ki ekisinga ba coordinator Kyagulanyi byalonda n'abatekana mu kitabo n'agamba bano be ba coordinator bange ondegera ogenda kunoonya ki ekisinga Pato kyanoonyeza n'agamba bana tukoze kisoboka ajja live na ku updating na kugamba bannange kiganye ne tuongera mutu tano ogenda kunoonya ki kale kankugambe nti kati mumpadde sente zammwe tugenze nsinkanye Pato agenda kuntwala wa amanyi wayo tugenda okunoonya Pato agenda kuntwala wa atatwala kanso wa Mary Pato agenda kuntwala wa atatwala Mwadankunyingi Bana James nsonywa madem blockinga kana akanyampi sorry James bana James nsonywa bana James James by mistake James nsonywa madem blockinga kana kaoza mu 7 mpaka last inda ko James Jamson bana mukwano gwange nsonywa bambi nkutte bubi James Jamson bana nsindikira inbox ana ina kugundi Mkwano gwange mu blockinze by mistake ndako James wa mansonywa nkwani blockinze nsonywa nsonywa James nkwani blockinze mbade nkugirawo kali akasanke maze nsonywa mkwano gwange James muntegeera mugenda kola Zaina sme Zaina Zaini tewache mugenda kola chemuino kola omulimo gwatesa Kyagulanyi ba coordinated take batuwerumbu ya aluwa chiche bakoze Pato si coordinator Pato is a blogger where is the management of Nupu in Take what have they done Tamuina mulimu kwa mnamuna sondo busende bababira bwerero busende bamubwechi walabu wemwekolede oya abasonzo busende abababu bi kabere Pato nga abagambye okusonda mu bi abera ababanza I'm telling you honestly zina bakazi mu America bantadde musente ngende take nino musajje Canada ngamba genda I've got money you don't need anyone to give you money I've got money I know you can do this namge I don't go sina jenda ga sina kinjagala ninda kola yoti Ninda kola yoti Pata kugamba batambula buli wamu Mwadankunyingi kugamba twatambula buli wamu tulagawa
gokunganyisa abantu sente kunoonya ki nabagamba the only procedure okufuna amawulire ondekera okufuna amawulire agakwata ku Lumbuye is from here to the police station to find out waliwo omuntu yenna yaggulawo case number teriiyo tebabalya sente bwe bateriiyo yes you can open it case of a missing person bagenda kuteeka ku pending basooke banoonyereze until when myezi gigenda mwena of which senga obadde ne case number obadde ogenda bugenzi kwa court ettake n'ogamba ngenda mu kooti esimba y'obukulu nzigulowo omusango gwa poliisi gibuza ekikwata ku muntu wa fone yabuzibwawo bweti ne bweti na gavumenti ettake tetu kooti gye ziri kooti z'ensi muntegeera na Uganda kankumewo muno gwasigala wano mbabulire ekintu kankumewo muno gwasigala wano mbabulire ekintu katika nkubuleko ekintu Kaye Wisdom is 95% confident nti Lumbuye ali Uganda Katumbuye wanga ali Uganda nga Wisdom Kaye ali confident kyekigana nupu esekwitali to address the nation into okusinza ku bigambo bya Kaye bya Senate tutula natugamba mu Lumbuye ali Uganda muve mu bintu ebyo tewabuzaabuza mwina kubanja tulina kubanja Lumbuye nga tubanja Lumbuye nga government ettake ino confirminga nti we arrested the people abali mu lukwe olw'okubuzaawo Lumbuye omutwale Uganda. We as the Turkish government, we are not aware about that. It was a kidnap quickly coordinated by the airport authorities, coordinated with this and that our forces. Now we are going to deal with them. Era Turkey ino olukusa okudimandinga Lumbuye okumuzaayo ettake. Bana Uganda mwagala mbasomesa ebintu bimeka. Turkish government ino olukusa okudimandinga with immediate effect Lumbuye okuzibwa ettake. Kati abale bafuna entalo zaabwe nga Lumbuye tadizibwayo nenga by law Turkish government can demand Lumbuye senga berange akikonfirmize eri Uganda. Take yali ekigambyeko nti Lumbuye ali Uganda kubanga Take nayo teyagala misango. Nabagamba nti waliwo abuzambo kati Katongola aba Julius abadde ajobonkana biki. Nabagamba nti ekyayonona struggle eno buli muntu alina kyamanyi. Kati buli muntu kyamanyi tasomesa aba yagala kutegeeza muwulire ebyo byayogera tasomesa. Katongole alina kyamanyi n'ayogera bibye wayogera bino baba yagala live juleka abantu ngakugamba bannange waliwo afudde. Bannange waliwo afudde mujje afudde maama afudde bannange ate wakuzikibwa mwangu we ne bannange nkimanyi buli woli buli muntu essanyu woli munnange essanyu likujjudde buli muntu mujjule bannange mwangu bannange gino emirambo gyakwogerwako mujje baali bagikweka dda kasamwerako 10 nyanga abagamba kamiliyoni mufu Paso mufu Balamu mufu Fina masanyalaze mulambo
ngambera kulinga mulaba Kobusinja abuza mbu why secretariat should believe inda ko malo mudamu mbu why should secretariat believe what Wisdom is saying. Now listen, I did not say they should believe, but according to that 95% confidence kayeja ina kitegeza nupu secretariat naito ko ina information kwa Wisdom jaji jana basojifuna ontegera. So according to that 95% kitegeza nti nupu secretariat sobo kubako ne 55%. Nenkubuza nti ku 95% yakaye secretariat yavude ne kugamba nti ali Uganda ngekosa 5%. Temuuliriza mu typing sa emotion kwa mwagala teka comment mangu nyonga live tena bakugwa no typinga ngugambe nti wogamba nti ono muyaye wa mwegundi yani Wisdom kaye nti aina 95% evidence nti ali Uganda. Police ngekugamba tali Uganda. Nupu ngekugamba tali Uganda. Kitegeza nti nupu wetuse esobola ogenda ku 95% ya Wisdom kaye neba ngeso okutola ko 5% enonyereze nefuna 25% ejja ne ku addressing. Ejenjo ke dono tegera yo kizibu. Ndabaga manti mu Uganda 65% yakakasize ebigambo by'omwogezi wa police to musirikali yafudde blood clot mukimanyo bate mukimanyo mwene munawo ganas blood clot abali e Uganda ku ground but kakasiza nti omujasi yafudde blood clot ngamwe muli n'abasawo abefuula abasoma bagamba kituufu yagwa evivyo muswane gwesiba omusayi guno gugenda wagulu ku mutima ne gubanga gwekwata kyova bamusanza amawugwe nga mulimu omusayi kati gwe balonda ku Facebook n'oyogera n'okuba walala wasting time. Do you understand? Joshika bigger. Nabagambi ekintu ekisokerwako kukwatibwako bana Uganda okulaga amaanyi musoke mukwate roya eyakola ekiwandiko n'asaba ne ssente oyagende ku police. Ekyokubiri pato talina kuzunga mu kibuga mu nsi ttake Ismail Istanbul bwomu mu nsi ttake coordination gundi gye yalonda Bobby abantu Bobby bwe yakwasa obuvunaanyizibwa abantu lumbuye jabadde agenda n'akiika ng'omwogezi w'abantu abantu abadde ba-inviting lumbuye ku mikolo abantu abo bo nga tebalina update gye bawansi. Baba gabe nti abamafia bettake banonya lumbuye ne bamanya wasula kintu kyalimu bannayuganda abadde rivalinga ng'emmere wa lumbuye abakolanga kirimu abantu bangi abagaba address ya lumbuye n'abayogera nti uyo mwali agaddewo. Together. Lwaki mwerumye emitwe egy'okusonda ssente esibe mu investigator coordinator bettake batuwe lumbuye. Ulira senga Kyagulanyi abadde agenda ttake banguwa ne bagenda ku polisi ne basaba olukusa ne babawa empapula polisi tebagitya. Kyatuusa ku lumbuye tebalina kye boogera ba coordinator bettake babawe lumbuye nze babulidde ba coordinator bettake babawe lumbuye
wano Norman bwembula jajja Ibu ajja kuwandikira police ebbaluwa Kamya ajja kuwandikira police buli muntu yenna ali mawala jabera concerned buli muntu yenna mwene nsi ate nga kijja kutwala dakika bbiri nga police eri ku nguudo ennyonyi ziri mu bbanga zinoonya Norman wembagambira nti musookenga kujjako wano mu University of Understanding wano omuntu olubula basitula ennyonyi ngezi nga 3 eza police mu bbanga kasobaga bamutwalidde mu mmotoka coordinator bettake baba werumbuye nchiddamu Bobby yabalonda ba coordinator bettake nga baliwo okufa ku buli muntu yenna munna Uganda awagira enchuka kati bwova kwekyo ba chairman be mwalonda ettake bali mu lukwero okuwamba lumbuye ba chairman bamwe mwalonda ettake Embassy ye Uganda ettake tena kijja kwogera ekolera mu 7 ambassador w'ettake ali mu lukwero okuwamba lumbuye amanyi lumbuye wali ambassador w'ettake Ndike abantu abamanyi lumbuye wali bachiamani bamwe mwalonda bettake owulira ne ba coordinator ba nupu abettake be bali mu lukwe lwa lumbuye ekyo nkibe buulira be balino bba wa lumbuye ali ludda wa mwe muli omu ku bo kubanga coordination means a lot of things abantu bettake ba chairman ba coordinator balina okubanga bagulawo omusango ku police teri yali aguddewo omusango teguliyo Chovola baze bampo we chairman wano jaja Ibu yangamba kati we chairman ne mugamba nedda no I'm not chairman ate kati wa coordinator no tampo wa coordinator saka nze mu struggle no ndi mu ogu ne munna Uganda yagala nchuka sagala wa coordinator sagala bakashia sikwata sente za muntu siyamba muntu neyamba nzeka nabagamba abanjagala bebajja okunziika mamange bwe yafa era abanjagala bajja mu numbers napaka emoroka zaabwe ninga basabala live zange zino ngamba sibagala nebo bagamba omusajja omutufu gamba tatwagala ine ensonga ze tugende tumuziikireko bajja kulumbe ne bajjula atabe bitibwa ne bajjula mwali muna ba NRM ne bajjula Naka boya tukwagala nnyo muganda afu. Ensonga bazimanyi. Ngamba otanti Bobby yakera kumacha na wandi kamanya ku social media na gamba ono ya coordinator wetake ono yakolo ngatamanyi lumbuye wali otya. Kati senga bakwata patani yake no munonya. Mwebuze bintu ebyo. Senga patawa muri encha. Nga lumbu ya chabuze nga coordination teina chekolede mu na Uganda abagire nchuka nchiddamu kino mu kisharing video mu bagambe Norman yayogedde ba chairman be mwalonda mu abana bettake mwe muli omuntu ali mu lukwero kuwamba lumbuye ba coordinator mwalonda bettake mwe muli omuntu abali amolukwe abantu ba FDC ba NRM baba kozesa bajje mu balonde mu batekewo Museveni abirenga awambye ekintu Segera kati pato na chaja live na bakubako kati bana mutwala ani agendo munonya ne Kyagulanyi kati aina kubanja ba coordinator ettake najibanja ateka ku pressure Kyagulanyi. Please, I need information about our brother Bobby tabera ttake Lubongo yatabera ttake taina kyamanyi kiri ttake Chebamuwa cha postinga twagala kumanya chekiri ettake gwe coordinator w'ettake omuntu yennoge n'omulondo okubeera coordinator kitegeeza abeera alina access ku police abeera ensagi tegeera bulungi nnyo
abeera akwatagana n'abantu abeera mu community z'abantu abeera muntu mwogezi mulungi abeera muntu ng'alina ku magezi abeera muntu mukubiriza w'abantu abeera unisex biremuoza mbu tusonda sente tusonda biki gundi ave bunge babubbi sente kusasula renti waabwe nze mbabulidde ogenda kukola kyettaka. Who are you? What are you going to do in Turkey? What are you going to do? Who are you? Bungenda Turkey. Who are you? Who are you? Ngolemedde okutweetinga ku Twitter ofune response okuva mu government ya Turkey. Olemedde okutweetinga ku Twitter ofune response okuva mu buyinza ba Turkey. Ogende Turkey mtu ese tugende Turkey. Gwe ziteeke mwaze ni video nga gwalumirwe nnyo ziteeke mu nga gwogende. Now tumanyi nti mu struggle you invested. Yes. Bana Uganda batonde emitwalo 7 mu 10. Emitwalo 7 nga ku 10 kala azikutte atoleka akuwegwa yagala ogenda kandi tutodde ku zino. Kote zina kyezikoze batoleko bagabira aba bagala ogenda bagende babagule ticket. Then oluvanyuma tujja babuza accountability tubabuze na lwaki bayono na sente ezo. Zema bule mazima. Mujja kuogana kuno ku Facebook emyaka 10 nga temufunye lumbuye. Nga temunaba kunyiga coordination ya Turkey eya NUP. Nga temunaba abana Uganda abamanyi lumbuye enkwati wajja kwatibamu abali mu diru bangi ne bana Uganda bankwe. No muntu gwe babuuza nti lumbuye abeerawo ali Turkey. Ate sina muntu wa government just musirusiru mwavu munakumbwa ali Takaawo apangisa akayumba ayoza matako gabakadde na kusomba bloka z'abawalabu. Gwe babuuze kigambo lumbuye abeerawa. Abo bonna be mulaba abali mu diru ya lumbuye bagambye basiimula bakadde matako na kusomba bloka z'abawalabu na kwetika cement. Si bakozi ba government bana Uganda bannammwe babasiibamu bababeeramu siba Interpol sibachi abali mu lukwero okuwamba lumbuye bana bana Uganda mulya nabo. Onangami last time watugamba tuve ku anza anti mupa kuka nabasomesa nembagama ne oberanga ne evidence soko gitereke soko kakkana ko wansi omulabo ojja muddusa mu tuva mbagamba nyo mwagala nnyo social media temuwulirizamu nze ngenda okwogera ekintu mbagambye nti naganya okuddamu okukola live nensazeewo nje mbasomesa oluwulya mbu anza nga muwogana nga mumuwa ne answers obaddamu nabagamba ne anza ajja kuvaayo abagambe kino ekibiina kya NUP kintamye kyabayaaye soko omwetooloole nganze wemaze okufuna ekituufu nengamba kati kambabuuli eki kyemulina okukola. Anza bamuleeta for the coordination. Anza ya coordinatinga ne police senga bawo omuntu wa NUP afunye obuzibu. Anza ya coordinatinga ne police singa Bobi Wine abeera agenda Turkey. Anza ya coordinatinga ne ba coordinators abalala okufuna ebifo locations awana abeera omukolo gwa NUP. Anza ya Uganda ne police yategeragana ne police yakizigana ne police ekyo nga mukivuddeko banna Uganda abali ettake mwina obuvunanyizibwa ogenda ku police okunoonya omuntu wamu obuzibu temwina mpapula. Abayina empapula tebaagala kumanya tebakwatako. Ntegera abantu abali mu lukulu lwa lumbuye temulooza nti bava Uganda nti ba Interpol
bovuga delivery busomba buloka ku mitwe bwetika seminti bulya mmere wali mama gundi wali bulya umuogo musike ne kabalagala bulya we buswa mukayumba buswa mukaga mukayumba upangisa kayumba ka dola 2 mu busulomo tebulya na mifaliso buswa wansi ku mikeka bwebo bebo bebacha bana Uganda era ngana kubulya gwe muna Uganda ampuliza kwate bigambo byange bino ngoli mu America wesonyo bana Uganda ngoli take vira bana Uganda baswa komite mwe baswa sengukawo sirwa struggle nenku gambo kufuna emirembe n'abaana bo obere mu nsoji nyimirwe bofirwa teka yakalango nafiridwa yagala yajja atayagala ngalekayo muve mu komite z'abana Uganda nga mugenze ku mawanga muzivemu nawo toina mpapula to webuza ku muna Uganda gene webuze ku muna Nigeria ulira nebera bakusibye nga bakutte mukomera mwe bakusibide funa mu Nigeria omuna Ghana ali muje no mubuze nti banaye nkoze nti ofuna lawyer nyamba sina senti bajja kubulya nti there is what we call state lawyers katukufunireyo mwakuyambe muve mu komite z'abana Uganda muve mu komite z'abana Uganda wale muna Uganda senguka wofu na yakasente senguka muna Uganda wasula senguka nze wensula tosanga yo muna Uganda wadasula meters 2 ne wensula tekisoboka si mu bubi ne muvire bana Uganda no boli Canada senguka ku apartment vira bana Uganda ofune emirembe bavire obasange makubo bakubire bayo babuzeeko tobabulira mulimu gwokola muvire bana Uganda. I'm being honest with you. Vira muna Uganda era bogenda kulumbega bafiridwa bawama bugogende awatali ekyo bajja sigala bakugenda atwadde amabugo ga nusu 2 atwadde amabugo ga nusu 5 nga munako myaka jamaze wano muvire bana Uganda bebaganye kyagula nnyo kutula mu ntebe bebogere nnyo tebalina makulu bogera mande tu mande tebamalako bebagala okuzina bakazi babannabo leso mukazi mu nyumba yagala ate kujja mugambe ebigambo nga boyenda ekikazi kye wajje Kampala na ku 2 kituse Canada jo kirese kyefudde ekimanye kigenda kyogera yogera ebigambo kitambuze ebigambo akawala bakalese ttake wakalese kola kefudde kanalu panchu kagenda kogera yogera ebigambo muvire bana Uganda echate kalumbuye ebizu byonna komite abana Uganda ate buli mwa adama irumbuye wali emmere nzabade ba delivering emmere walumbuye mbamanyi delivery mbamanyi ade bamutwalire emmere ndi wano South Africa ne mmanya abadde atwalire rumbuye emmere baba datambula nawo mujibu mbamanyi ewa mama Simai mama ni mama Mega sema mama ni jabada atula wali mmanye nesimu abadde abya nesimu 3 nga atudde kabalaza abadde atula mbimanyi byonna abadde atula nesimu 3 abadde akwata simu 3 n'atula kameza nali emmere n'abaana abamugamba olunaku lumu nti bojjanga ova kabalaza muzeeyo tuveemu nabo mbamanyi abaali bakimugambi naye nga sibera ttake naye nze mmanyi buli ekibadde kulumbuye ettake awo tegera muve ku banna Uganda era bobanga oli musajja ng'olina family eno owulira nti banna Uganda baguze ennyumba ekuddako Canada sengu afadhali gitunde kisengukawo oba sekyo baba kumuza mu Uganda tobaddamu bagamba I am fine, I'm good, how are you? Are you okay? All right, thank you. Where are you coming from? Uganda? All right, I'm from Kenya. Okay, good. Tobeeraga muvire banna Uganda mabale South Africa munanjulira byonna mubirabye muve mu banna Uganda gendo osule n'Abasomali gendo noonya Abayindi gendo noonya Abapakistani bapangisa noonya gendo ofune gyobera muve mu banna Uganda. Anybody called a Ugandan mubavire Bobby, I am busy. Bobby, please, I am busy. Please go to mommy. I am busy. Riva, I am. Go to mommy. Go to mommy.
Hello. Come and greet me. Come and greet me. You go. Come, River. Come say hello to the people. You go. Say hello. Say hello to everybody. Say hello. Say hello, people. Hello. Say bye bye. Hello. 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 Say bye bye. Hello. Hello. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yes, my son. Bye bye. I love you, Papa. I love you. Yes. Yes, Papa. Yeah, okay. Okay. Thank you. Let me finish. Okay. Wait, Riva, you close the door, eh? Give Mama the cup, Riva. Give Mommy the cup. Okay. Thank you. Bye-bye. Take it. Muntege abaganda bange. Zimbabulira. Omuntu aganyo babuli alumbuye wali muna Uganda. Ali take. N'obusente bwe yafuna mu gavumenti yabuweza de Uganda azimbeka akayumba nenga azimba mu nkoma azimbe gye banyama zine toyi yasima ya kinyene gye bapamamu teri infrastructure. Munaku muzibu kati wali obusente yabuteka Uganda. Yasigala take yasigale nga akuba ekyeyo tebayina. Tebayina. So kati buli muntu anoonya lumbuye mu demanding mu mikono gy'abantu abali ettake bajja maliriza babulide bwe butwa mu communicatinze bulungi n'abantu abali ettake bagenda babuulya buli kimwe kyaliwo sagala byogera bwenna byogera mujja funa entondo tibana bagambye nti no live gye nkola njikoze kwagala kutangaza bana Uganda nenze naganya okukola live nabagesigena ngena kukola live olumanya ku ngezi nga 5 ku live ekwatagana lumbuye nezo live endala jazikola nekyalumbuye temumbuzo okuva n'olwaleero kwana balayibulu embagamba nga mugende nga abadiverting nga mukola ki mujja kudda wano mutegera amazima nayogera amazima n'alimba ate mujjukire ne mwita bannammwe abamu babatadde mu ssente bakuba ekintu nga bakiwumbawumba bakiwanvuya mujja kubuuka luvannyuma gavumenti ya Museveni bagita government bajita state eina Museveni aina sente Obama yakugamba nti Museveni aina sente zirisa Uganda emyaka 10 Museveni aina sente billions and billions za kwatako $8 na luwo mwana aliyettaka ayoza toilet nasanyuka tazirabanga ko $8 in cash zebaga nti no muntu ali mu America there are many talabanga ku $5,000 in a day of which nze nadira bino ku $1 million in a month abana ne bajiga bana bajitema atema buli mwana agende Uganda nakola ebibye abana bagula zijiwa goni wano wiki bili nagula jiwa goni naliza byeko mwana agula jiwa goni 2 million za 2 million za 1 jiwa goni nagulemu wiki jana alete yokubirize wagoni bili nga ziri mu nyumba atenga na apartment ya jigula kakati abana bemula beyo talabanga ku $1 million Museveni tagaba $1 million agaba million 4 bya Uganda byawo omwana ali ettake namugamba eno diri wegwa gotofaayo tujja kufuniyo obutuuze ettako bere bulungi tofaayo Otegera Muri bafunyo bana Uganda nze mbagala kuba ndi munna Uganda alo muje baleko mugamba muti obulambuli butya muje baleko wagayi wange bafu ne bana Uganda bawana ateche mbagala ko kiri kimu ate wane South Africa waliwo nkwezi nezo kwebba
kweya yagundi akoze omulimu tumutikkuleko omuteja tukolewo tumusettinge police nate bannayuganda tebali mu byaddiru nnyo bino kukolagana Museveni mbu bakolagana ne Museveni abawo obusente mbu ekyo bakikola era bwe bakyogererawo nti mwana aliwo kaddiru akaliwo kegendereze kavudde Uganda bana bawano babuufu eno ensi yakowa Museveni ne Kamala Bumazi bano South Africa bakowa Museveni tebagala kumanya kiyitibwa Museveni wane South Africa mutegere muganange lumbi yakugamba ayina omukazi akuyambe ki mukazi wa Lokecha akuyambye ki mukazi wa Lokecha so kwogera mazima owakawesi yakuyamba ki okujja kokola advert mbu President Museveni jango nyambe bampambide mu nyumba era kati nze bampambye njagala gena kufuka kikufuka njagala kopama njagala gula kyakulya wololo aluwa yakuyamba ki Kasegwanga teyina baana bakuyamba ki Kasegwanga afudde Mayombo teyina baana na mukazi bakuyamba ki bakugambye Ziki teyina mukazi yali olubuto mukazi we bwe yafa Ziki yakuyamba ki bagambye Franka teyina girlfriend mukazi wa Franka yakuyamba ki Yasini Kauma teyina mukazi we omukazi yakuyamba ki Bana Uganda ebimbane please people let's get serious ngebimutu kale lumbi yayina omukazi akugambe kinti bawange bamutala nali ananga nebase nengenda okuzoko kanganye ngamutala ile motoka sajiraba ninawulira mbu yali namba mbu yetake akati nze nange nga sina kyakola era nakubira gundi pato ne mugamba lumbu bamututte era pato yasoko okuwangana era gundi ono nakola live The emperor big up on himself, the emperor. Hakugambe ki? Struggle we balemedde wantu watono nnyo struggle we tulemedde bannayuganda. Twerabira ekintu eki nti buli muntu akulinanye mulabewo. Kyova nti America ina security y'amaanyi. America yabagamba buli muntu mulabewo. America ina security in public domain, including civilians. South Africa one ina security. No man muto wapi wano security. One South Africa. Wano nebo gendo okufuka kana katoka beraka kutunulidde kati wofuka. Akemya akebiri. Era olukabuuza kayamba poligama ya. Talo one is got a hat. Is got a blue t-shirt. Kuwanga bakagamba. Nti buli muntu gola bamulabewo wama webale nnyo najinda taliyo sime naji nabagereka kabaka tayina nabagereka ali akuyambye ekyo kubuli ekitambula makage you failed to understand nti buntu mulabewo tuvamba gamba nnyo nti stop going buli page gye mulabye ejja nti bannange gundi ayogedde mwekuba mweka toyina mukwano gwo mweno struggle wabula buli muntu muwulirize wetegerere toyina mukwano gwo ate wane Kyagulanyi abamulinanya abatya so who are you who are you Who are you?
temumanyi tebaita public domain intelligence. Public domain intelligence ya Uganda Museveni yagiwamba kubanga buli ali kuwadde amawulire from the public domain afune emitwalo 10 egya Uganda era ali happy. Ne badijje bola babedijje ba Uganda bola babo balina obunyankolo obwapangisa okugenda okuba ku mikolo balina obunyarwanda baba emirimu kati naye yafuka public domain intelligence ya government. Era bomugamba tukene twekalakase ngagamba atatumanyira nawe boyogeta abanyarwanda batuwambanga gamwana gwe nomani musical tebajja mukube Uganda wano kiregeera mwana wali jemwe ekyo obusosoze kubanga mwana buno radio bonna babanyarwanda batubezezaawo mwana fembaga zetukubaza abanyarwanda basasula milioni 7 abawala abatuwe emirimu mwana abanyarwanda kati olaba badije bonna bali kubye nyimba zo bonna balina emisaye eminyarwanda mwana nobagamba laba nono nze Uganda radio kubo limba lwange nfunirawa nabagamba simbe kube nyimba zange sifunanga musende kyemfuna mu kiri kimu tezitusa mu bantu capital kube nyimba zange sina sende zembawa sina sende zemfuna loyalty nzifuna eno mu nseno Germany Italy America Russia Brazil Jamaica jemfuna loyalty zimbezaawo bana Uganda bakyakabira bitongole basaswa loyalty zinze wano nfuna olimba olabana olimba la palaso basasudde $2,000 olimba twakwa ne palaso loyalty $10,000 yes palaso afunako $10 nange 10 loyalty zizo ka loyalty $10,000 yes ne sina bakoze Uganda kanatawo ngamba biki toina mukwano gwo munse nungi mu Uganda empyange etuuse mujja kuba ne mikwano jammwe kubanga wajja kubera wose mateeka omwenkano nga buli muntu yenna teri agamba munnembo okusinga gwe tunaloka ekijja badde asula luke kyabadde afuna omusala gwa senemeka luke kyabadde afuna senemeka akamayumba ge yazu epade wali ennyumba padero neno wali ennyumba sende yazijjawo yayingira amaje mwaka gwa 12 gwe kitawo yalwana ina ranka mmeka omusajja yayingira amaje mu 12 gwe kitawo yalwana mu 8 nafira ku ddala lyo Kopolo musajja muganda nakati mupama kunkoma n'ennyoka akayumba apangisa kapangise mala byo munyarwanda ngagoba baganda ku ttaka onwawa bakaba era fete kabanajja tugenda kujja amatayimba tugenda kujja n'emitayimba tugenda patema era feka sojja ettaka lya Buganda ettaka si lya Buganda ettaka lya Katonda ettaka lya Katonda gwe yafuna pisi yettaka kiva gwe joli okudiringa ne government nekuwa obusulo okuzimbako police station oba okuzimbako eddwaliro oba gwe okuguza government ettaka nambuza mboyimba nyimba ki nyimba nga bebe kulu kasepichi tozimanyi na bebe kulu yayimba kasepichi nze ninayo omugoya balita mugoya gena ku YouTube balita mugoya achagera omusajja yakola mu government z'obote n'amini oni yatuwa ekibina kya Nuupu ennyumba ye gyasula ngambize eri wansi lokecha abadde ayina ennyumba 2 zonna nga zikoma eri waggulu afuna sente meka tax return ze ziruwa twagala kulaba accountability yetu balo kulaba expenditure yetu manyo kumanya kiki ebyo tebiriyo mu government ya Uganda tebabinoonyerezaako Ama mugambe nyimba matali muddemu ndigera obanga nyoka asomesezza emyaka 4
tagulanga wadde eggaali kitegeeza nnyoko yasomesa emyaka 4 nga Lokech alina emyaka nga 5 oba 10 n'ennyoko tafunye mu busomesa okuzimamu akayumba ka bisenge 4 ne Lokech abadde alina ssente mpitirivu nga Nasolanga Lwanga yafa talina wadde akazimbe ne Dragon Nyanzi yafa talina wadde ennyumba efaanana eyo Kapteni Yunus yafa naleka abaana basudi Lubega naleka ono mulamu itali Bulani tebakangako mu nnyumba efaananga za Lokech naye nga yalwana okuviira ddala mu 8 Kapteni Yunus yagenda okufa nga Lokech alina emyaka 10 ngoza nga 7 Kapteni Yunus we yafiira nga Lokech alina emyaka 17 wa 18 yalwana n'afiira ku ddaala wa kapteeni naye tebasulangako mu nnyumba eringa ya Lokech ne Nadduli talina nnyumba ziringa za Lokech Nadduli taziina Nadduli bw'otuna amadinisa agali mu nnyumba yo oyinza okugamba kana akayumba k'obumyu bwano bwe nazimba e Kampala buno obuyumba bw'obumyu ziraba amadinisa agali mu nnyumba ya Nadduli ne ngamba waawo gano go madirisa naye zewe nalabya Abaganda nga abagoba ku ttaka ng'oli abagamba mbu yafuna ekyapa sembu yafuna sembu contract yagifuna mu 1978 soko mubuuza alina emyaka emeka oyo agamba yafuna contract y'ettaka sembu yafuna tenda sembu yafuna biki sembu yafuna lease mu 1978 mubuuza alina emyaka emeka mubuuza Omunyarwanda lease yagijja ku ttaka lya Buganda Omunyarwanda bamuyita Bwine sembu Bwine sembu Bwire Omunyarwanda yajjawa ku ttaka lya Buganda balaja nye Musaabasajja Kabaka mbu naffe twewuunya Obuganda tebwogera nabagamba teri Buganda nkiddamu there is no Buganda kingdom which is going to come out and fight for you ona agamba mbu gavumenti yamuwaliizi ku ttaka lya Buganda gavumenti ejjawo obuyinza ku ttaka lya Buganda ogabako liizi Bukati Abaganda bakuta amajambia mwepanka bobujambia baja bafukire enkali baja bayira omusulo gwente mudduke mu mayumba n'abajambia gamu babayira buyizi musulo gwante babayira buyizi musulo gwante mumukuta amajambia muwagalira ali amajambia ama Museveni bagobe ku ttaka bagobe bonna baveeko n'abagamba ekintu ky'ogoba Omuganda ku ttaka my friend I stand with the government kubanga tekigenda okuzuukusa Munnayuganda kyokka era buli bukanyaruma na Nyarutako Nyarufuru na kunjise na Ankunda note mugende mu bajjako tebalina kye bakolako Kyagulanyi myaka 32 meka yabyogere ebyo byonna myaka 32 abyogedde byonna nti mulabanga abanyigiriza nze namwe babanyigiriza temuwulya kati mukuta amajambia mwalonda Museveni mukuta amajambia muwagala era agatujako era wano mwawoza nga Bobi Wine munywanjaga mwawoza nga avuka batomuleke muzee atufuge mwawoza kati mukuta amajambia nyinyi wote wawatowe piga wo kiboko ya mawe mukabirani gwe mukubira kerere babagamba mugende kunguda abasajja batutwalako ettaka Lumbuye yabagamba mumbulye Bannayuganda abagenze kungude Kampala okwekalakasa Lumbuye abadde akola live kubeerako abantu emitwalo 2 gumuka 7 bonna bali Uganda abasinga majority
baba jako internet ne batula mayumba baba jako Facebook ne batula mayumba baba memirimu ne batula mayumba kabaka mulwadde ne batula mayumba olira baba lokulonda mfacho kulwandi obuwanguzi ne batula mayumba olide baba gali ya mayumba loko down tebaina kyakulya bana baba tudde mayumba mbokati batugoba kutaka toa watoe wote toa piga kiboko nabalabyenga bakaba nenkuba mungane ngamba labano ebikabika bakibine bikabise nyonta ya mazibino tuyina majambia encha tuyina majambia tugenda batematema mugenda kutemani mwe abapama ku nkoma mutemani mwe mutima abesibe ngoyeza ababbamwe ne muzitekayo nga muli mu nsonga ne mwambale ngoyeza ababbamwe bimpale wansi mutima ne mwesiba ebintu binapi mwe Manta bana Uganda muri bafunyo zenja babulya kwane munanda bakulugudo temeche mugera kunkola muntia muloza ndi mwangu no munda ba ku Facebook muloza ndi tsiri mwangu chagula nyaraje nyina bagamba abasajja batutwala abasajja babale byagenda kulonda mu 7 nze sagala ntalo banangenze muzeyi ngenda muwaka lulusaga bachiwa babi wadde mitwale 3 babirete desmes sendeze myoga bigeze ku TV fitagala myoga era fitagala myoga kasali nkusasira tyatwa sereza fe muzezi yatwa yo katali nkusasira mobe muzezi yatwa sente katibika abire taka piga kiboko piga watowe bisajja bikulu biri mayumba bikabire taka mbo Buganda tebuvudeyo kutuya mbo Buganda buva obuganda mu mwino bukuma mulemede okuma obuganda mu mwino okuma ettaka lya Buganda muri mayumba muri mukunyampa mwebase mwebakakoba kazi bazana mu bwana buli abona bagongo balabuti buli abufu bagongo bana bupama ku nkoma busoma butambuza bigero kugenda ku masomero Kayamba Dominic good evening Kayamba Dominic good afternoon Tukira mazima Mwana mogenda kungudo kulwanira obwanguzi bw'abana Uganda nga mukuta amajambi akati mugajjayo kutaka Omunyarwanda bagoba kutaka muri awo mwebase awaza mnafunalizi mu 7 eyawa Government ya Uganda yegabalizi Government ya wakati yegabalizi Government ya wakati yakola kundagano za Buganda nekola ko contract mbuka bakatavude kabakatavude mwatu gamba kabakatayogerwako mwatu gamba obuganda tebuyiswa mukamwa mwatu gamba katikiro tumwesonywe kati mulaja ne bekisiru mupa makunkoma Takalia mama nze mama vude mukabirani twabamanyira muri bamiranga mukaba ne musirike enkera Mwana muchatu tisa mukaba ne musirike enkera kati nerero muchakaba mwakabye Jjo TV ne zibaraga nakati muchakaba nakati muchakaba Museveni goba buli muganda kutaka musende ko bigobe ote atorundire kente Soko kunganyente mitwalo 18 ojiwa mu Buganda Central ozipame pame B atoteka kona amajega zirundi ngakutene mundu kati biwagala amajambia tulabe twagala biwagala amajambia Ngiwagade ngenda kutema erenja kokomawo ngenda kutema bifutuka mbuyumba bwataka muri Baganda muswa mu nyumba za taka kuva 18 muri mbuyumba bwataka ngamwagera ne mulonda Foto kena jambia zemagala okutema saba betaka mugene mutema abasirikala batulugunya mugene mutema amaje My brother, my sister from Nigeria, you can't hear what I'm saying because the majority of Baganda people are addressing the Baganda. English is the problem to Baganda. I'm sorry for that. I understand, you are right. And thank you for joining us. You're welcome. Mubikube! Zinyagala ebikaze byakutta amajambia mu byagala kulwanira ttaka. Bagenda babitwalire mundu ebisonge mbiti. Twebina birakwata amajambia. Mutugenda kulwana. Babalaga kabaka ngatunanga ekikere temwajjayo majambia Lumbuye n'abagamba bagenda bagoba ku mataka temwajjayo majambia Bobi n'abagamba temwajjayo majambia
ne battira abaana n'amasasi temwajjayo majambiya ne battira Kasirye Gwanga temwajjayo majambiya ne battira Kaweesi temwajjayo majambiya ne battira Kirumira temwajjayo majambiya ne buli majambiya munagajjayo kati nga batwale piga kiboko ya mama piga towe fukuza watoke netubabulira amazima Kabaka Muwambe era mwe babloga magatononera nsi ibino byawa ekyo kirumbuye kiritake ekyo kinomani kyasamirira kisawo kiganda kyasama ololo fetu mu Uganda etunyumira temutumanyira Bobby Muyaye agatononera nsi era fetu alonda Kyagulanyi era Kyagulanyi president waffe ngate mumununudde buwanguzi bwe ngate mununudde buwanguzi ekyabana bokko butasoma sengo kwekalakasa wekuli ekya business okugalwa ekyo nongo kivuddeko naye okuleta Kabaka nga atunanga mutabani wange ono liiba Abaganda ne bakuba engalo Obuganda bulade Ssaabasajja Kabaka asimye asimye mama asimye n'alabika eri abantu Kabaka waffe ne byambala Gomez ne bigenda ku nguudo ne bivuga bayiki ne bivuga bometi ku luguudo bubayisi buno boda ne bivuga ne byetika ebisanja ku mitwe ne bigenda Kabaka wuuyo ne bivuga ne byetika ne bisibe embugo ne bikwata amafumu wala ne bigwayo ku nguudo ne bigwayo bachituka ku kununula obuwanguzi tugenda ku nguudo kudoka la kastola bayo nekimu bibera mu nyumba Bobby yawangula akalulu ne batubba mwenga mugamba sibabulira amazima mwe mwene mugamba sibabulira amazima mwe mugawulire Kabaka asinye avudde mu bantu n'ayitawo buli balina kye baagala okuyisaawo nga bagenda mu biganda nga babiraga Kabaka nga bikuba endulu tebinalya bebiwunya akamwa tebinabako empiizi bijjudde enjala chapati biri ku chapati muwogo omusiike Kabaka wuuyo Kabaka ali mu motoka ya biliyoni ayambadde kanzu ya kakadde ayambadde koti ya bukadde busatu ayambadde ngato ya milioni 2 enyumba gyalimu ya billions byepama ku nkoma biri mu kwekuuta mu ttaka mama babi gobe ncha ku ttaka mbobuganda nga tebuvuddeyo kutuyamba obuganda bugamba nti mwabaganda mukuumenga obuganda ate obuganda bukuuma mmwe mumwina okukuuma obuganda mwe baganda ate bo obuganda bujje bukuume mu abaganda abangi obuganda buli wali kayumba kali wali bakayita Mmengo obuganda akayumba kali wali bakayita Mmengo nemwe abantu muli milioni mmeka mumwina okukuuma akayumba kali ke bayita Mmengo agono gemazima gembabulira mwalali kiva gyoli gakkirize naye nabagamba nti mu myaka egiddako ngenda kuba ndi muntu ano omwana omuto nga wandika akatabo bakayita wayawaya.com na I'm not abusing it bali bamutabani wange mulwadde kutwala bwatunula njogera mazima mulwadde liba mulwadde ate how can you some abuse ate chikulu mukosa comment zesitegera waluzu don't abuse liba ate ngo abuse liba watu batunula mutabani wange mulwadde era ali ku treatment yalwala omutima awulira yali afunye stroke yamukuba omwane guchama ajja kutereera waneddagala weriri bamujjanja bapaka ne baliweze emyaka 10 bamujjanja byabwerere abasawo bajja wana waka ambulance zijja medical doctor bamanyi bajja aba Nigeria aba Ghana aba South Africa abazungu aba America wano mu nyumba ne bamukola ko sibya genderi bajja wano batunonya kunonya kuba government ebasindika nti omwana oli azali bwe nako mugere mu kabere
Fetugera mu ddwaliro government yejja wano bamanyi nakoze omwezi bwezi Dr. Mwanagana yagendayo nakoze omwezi bwezi mu Nigeria nakubwezi muzungu nakubwezi mu Yindi nakubwezi mu South Africa muddugavu buli omwajja ne chai blood hearing speech seeing buli kimwe bakikebera brain wano mu nyumba nga tutudde tusiya gende eri Wama alimpa Mbaraka big up. Nansua Bobby, you are in Nigeria now. How did you obtain the name Nansua Bobby Chibalume? How did you manage to write Chibalume if you don't understand English? Or you want the Nigerians to understand what I'm saying? You want Nigerians who are watching with you to understand, or you want me to make sure that you understand because you don't understand Luganda? Please clarify on that one. Because I can see your name is Bobby Wine Chibalume, Simanyani Nancy Bobby Wine Chibalume. So where did you get that Chibalume? How did you manage to write that Chibalume? Ontegera mweberemba na Uganda abantu abali amoluko tebava Uganda bali take abantu abanonyereza kulumbuye bali take abantu abamanyi lumbuye wali bali take buli kimu kiri take buli kimu kiri take omusawo muna Uganda era webale kubuuza kigambo ekyo wali abasawo banna Uganda wano naye we babeera tusana bamanya tebeera abamanyi betya nibeera ku ssomero nga waliyo omusomesa omuganda era n'abaana bate bamumanyi nnyo tayogera abeerawo yeetya bakankana tulina operation nyingi nnyo mu bwongo wano waliwo abalooya abaganda naye era muna Uganda abamanya munansi tabamanya bali ddaalo nnyo bali ddaalo nnyo bali awo bagala kubagagga wala mangu era muna Uganda akola mu ddwaliro wano musanga mubbi wa ddagala bayo ddagala zabana Uganda muri bafu Muloza Museveni atufukisiza amaje magwira. Museveni aleta amaje okuva Rwanda ani agambi. Gali ameka. Atufukisiza public domain intelligence. Sorry for that. Atukumisiza public domain intelligence ya bana Uganda abaganda wow. Bulino musawo muganda enzo tuyamba musawo muganda enzo tuyamba ko kunonya lumbu soko mugambe yegaggawaze nawo labengo bugagga buwera mugamba azukuse ayogeze nabewa abafa imizibu je waba abafa nababogeze bubala babogera nabo nga tumanya nere sabo mogenda soko kebere manji wayizo bali ekidoli nga waliyo bucket mubogerera lumbu yali take bana banga lumbu yali take efeto okajira tete fetulo kakatulumbu yengere take mugambe yo kubaika anza ya muina
bajjajja bagamba ali mu nnyumba Anza muyebase mulete 18 mulete n'obukadde 36 twagala buziika mu ttaka lunaavunda nga omumanya lumbuye mufu naye butaavunde nga manya mujja mufuna bajjajja bagenda kuziika obukadde 5 mulete obukadde 5 wano tubuteeke mu mpuku kati awo omusawo muganda gumwagala okukozesa ali kuno ku live naye aziraba alaba muwoza anza era woogenderera nga gamba mwinayo omuntu yenna gwe mumanyi gwe bayita Anza emizimu gindaga waliwo omuntu gwe bayita Anza mumanyi wano baana bange ejjajja tumumanyi coordinator w'ettaka tumumanyi kakati nze ntegedde ntya munange ejjajja banetukkiriza kituufu kakati lumbuye wano mulaba yali ku live aina ka video ke yakwata o ka video ke yakwata nga waliwo emmotoka wano bajjajja bandaga waliwo emmotoka ina number plate wait ne wait bajjajja bada tumulaba lumbuye wano waliwo ka video ko manyi konna ke yakwatako ejjajja aina ka video yes babo posting ajjajja akati lumbuye no wano mulaba taina matu bulungi amatuge matono wa mutwe munene yoyo jjajja yoyo mu nyumba mo yaina mwakawala rubako nkone nyumba mwali mwakawala kasula nako abashirikale bano bamenya olujjo kwa bano bajjajja bandaga bamenya babali bamenya lumbuye naggulawo ejjajja kituufu yagenda olaba nga bamenya n'agamba kaggulewo kakati wano ndaba mwashindirikako balooya loyo musimutegera bulungi erinnya lye ligamba ye mawanda nkunyingu oba nkunyingu oba bajjajja nkunyingu yoyo yoyo muwada nkunyingi kale bweta ndabye mwana wange kakati nwabawo n'omulala wano bajjajja balaga bamuyita Mary oba Mary ndaba Mary yoyo jjajja wa Mary yoyo okay awo ndabyeyo muzukulu yoyo olabe bannange omusajja akola bannange kakati twagale nti 40 ento esooka ya mukwano gono gwe bayita Norman njo mumanyi Norman ejjajja bannange oli mutuufu yoyo musiganja yoyo twagale ente 3 zoyo kwa tulina omukolerako emizimu gya Norman tugyetaaga gisobole okuzuula lumbuye twagale ente 3 kakati waliwo nno gwe bayita Pato omutegera Pato bannange jjajja bannange Basilivia muwulidde yoyo Pato twagala nte 7 kubanga yali ttaka zente 10 kakati waliwo nno gwe bayita Anza gumwogerako twagala mukwata omuzimu gutubuulire otwagala nte 15 bannange kali tuwulidde kakati waliwo nno gumula bana ba Wameri yagendayo aliko emizimu gy'ettaka natwe tugyetaaga twetaaga omuyoola ettaka kakati Wameri twetaaga nte 7 n'oyo omulala gw'ogambye gwe bayita muwada nkunyi twetaaga nte 7 zente 14 mukitegedde bazzukulu buli yagendayo yenna bannange yoyo kakati nno bova twetaaga olw'ekyoto ekyo mukimanyi bajjajja bandaga waliwo akabinja kamwe kabayita ekyoto kyaku Facebook ekyoto abo tubeetaaze nti 40 kubanga baliko bangi twetaaga tubakwata emizimu bonna tubeekengedde bannange kituufu twakirowoozako nti abantu b'ekyoto banyampi kakati waliwo no gwe bayita gumbi ono manika lindako mwana wange lindako lumbu yalinawe yali ali emmere ejjajja bayita wa mama Meg gundi ono tutegedde bajjajja balabye kakati embadde ngamba bazzukulu waliwo abantu abalirawo emmere babeera nga 40 bamulyamu olukwe naye buli muntu agenda kwetaaga ente emuze nte 40 owulidde bazzukulu jjajja kakati mugenda zireeta ate twetaaga n'olubugo ng'olubugo olwo lulina ebitundu 2 ekiddugavu n'ekimyufu mulalufuna jjajja tetumanyi olwo tujja Tanzania waliwo abaana baleta okuva Tanzania lwa 7,000 luva Tanzania twetaaga ente ng'erina ebigere bimyufu ng'omukira gwa bbulu mwali mugirabyeko nedda kakati eva Angola waliwo omwangola ate tuzireeta wano ajagala obukadde 3 nga mulioka kumunda ku Facebook nga musonda tusonda sente bane twagala 5,7 bannange lumbye tugenda mufuna banaye musonde nga musonda nazitwalewo omusawo muganda nga afunako obukadde 10 n'obwo bebanna Uganda aba bakola babakola mumala budde bwabwere muzisonda ate mwasondedde za visa simene za ticket ugende ttake ana Uganda muli
Bannayuganda muli bafo nnyo. Manyi bayita fo. Muli bafo. Muli bafo. Tenambira bebyo. Bannayuganda kambagalize okubeera obulungi. Muganda Firumbi tujja kumanya ekyamutuukako oba yafuwa mula tujja kukimanya kyonna. Mwebeereremu. Utoyiza nkoma. Mwebeereremu. Even me, I'm desperate. Even me, I'm desperate. But let me tell you something, my people. Each and everything has its own time. Teriche kweka. We are desperate, but even me, I am desperate. As an individual. Excluding you. Because your desperation is not my desperation. Gwengeri gyagala mulumbuye nzate sije mwagalamu. Ko tomanyi njagala ya lumbuye toba na kunoonyereza kwenkola tokumanyi. Kali gozo body desperate not more than I myself. Ne buli kimu kine sawa yacho. Kashogi sime kashogi bamutta. America avude ne kugamba nti Saudi Arabia eri wet takibwate ne confirming. Buchimu china time yacho. Takishi government, takishi police investigating winayo case number. Wajigude omwakachi. Pozera mujugule olero kubanga mbyogeddeko. Teri case ya Taki. Nze nonyeza lumbuye ku police ze Taki. Istanbul tewali police zesukubidde simu tebabalina. Wabula some of them baina idea kuchenjogerako. Ndi I'm not the first person okujja nembabuuza. Sangita Paraskar. My name, please. I'm from the US. Sangita, big up Sangita. Thank you for watching. Can I say it again? Sangita Paraskar. Okay. Paraskar. Sangita Paraskar. All right, Paraskar. Yes, Paraskar. Thank you very much. Thank you for watching. Mukama abakuume mbere bulungi mbagaliza onnako olulungi ne mwebaze. Thanks God. Obulamu kintu kikulu nnyo Mukama kyatuwadde obulamu. I appreciate everybody. Thank you for watching and thank you for being with us. Thank you for listening. Tungende maaso. Naye munaku zange ezijja era tujja batutegedde ki ekiriwo. Time is coming. We shall get to know everything. Don't worry. Nja kudda nenga nze mbeera ye Taki. Taki mbeera yo nnyo gye nsibe Taki mbeera yo. Nakatoluvaano ngenda Taki nze nsiba Taki ku simu. Mbeera yo. Mbayitamu bonna ne mbayitamu ne mpuliriza. Kale, I appreciate you. Thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye.